la kutuko mewa again program akabinkano yakatu yungako mu studio nyina Shay Gugwa Sulaiman Lubega amanyikidwa nyo mu muziki tijafe ku Friday nokubulira ku byobusilamu bulungi nowulira kutuba no gamba kicho musaji abulire nyenje nezikunkumuka sek naam munzira mukwaniriza kubukeda again amina nanga kusbasanga ogamba obusilamu sibutujju obusilamu sibutujju naye buli musira buli mutujju avaye wana La ilaha illa Allah. Nenga te kyakulembeza takimanyi buzito bwacho. Eranga kyenkugamba kyakulembeza takimanyi buzito bwacho nenga te yagamba yasomye. Yasomye naga bwinasanga ba Josephine Gladys. Josephine yali mu mini ekomano ku hips. Allah. Eh? Mukubo oluyi mugate tunziriza. Byo yamba dobusira mutubikola ki? Tebubikiriza. Nakatinda ne ruimamba sanze banyo mwenge. Kakati nendi okamba tabusi ababa nze nendooza ejananje konkonyeko tojirina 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 abantu banabagala okukowola abantu okubeera abantu abaluuki bagende bagoberere empisa za Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yamugamba tuwa innaka la ala khulqin adhim abantu bonna bonna empisa bayina kuzijja kugwe kubagosinga empisa Nabadde nkugamba nga tugenda okuwummula ne nkugamba nti omuntu ayeteeka bbomu ku mubiri n'ayambala ebijaketi n'ateeka ku galubindi ne yeesiba akatambala kafedde akali akalungi ennyo kati baakoonoona akatambala obwarafuati obwo watwasibira nga tuva e Makka kati baakoonoona bakulaba nga okasibi Allah lutalo nalukalala wedde emirimu naye gwe ne weesibako bbomu ogende mu balo tebanno genda kufa nga toli muisiraamu okusinzira ku sharia bw'egamba egamba ekya agambye Katonda akugambye wala taktulu anfusakum tebwetta Lwaki mweta agamenti temweta temwesiba kobo mkuta banna mwe. Wala taktulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima. Mazima Allah kuboro wazanti ya babanyo mwenge baja kufira mweyo mbeira neda. Katula jako baso nyuma babenenga bayi ingile jana. Atatia. Wamani yafalu thalika. Kakati na uliri zagwe yesiba bomu. Allah kugamenti wamani yafalu thalika. Omuntu anesiba bomu notabano. Dhalika udwana ngokola bulabe bwakuluma banno wadhuluma nakubera ngo baliaza amanya fasaufa nusulihi nara Allah mazemwe gobe mukibya nagamba tikwe yesibye bomu notabanna watali nsonga ogenze kuyingira muliro eki kikinzizeyo kugamba abantu nti mwabe sibako bomu abagenda simanyi mugenze kuyekira simanyi mugenze kya watali nsonga Allah kugambye nti waman yafalu dhalika omuntu anesiba bomu udwana nagenda akole kubulabe abali mubala udwana agenda akole kubulabe abali muchachi udwana agenda tabali muzikiti udwana akole buli bulabe bonna bonatuwe bali wadhuluma noli azamanya banno fasaufa nusulihi ulira ekirabo Katonda kyagenda okuwa gwe kibonerezo fasaufa oboli awo nusulihi nara jahannama tunara tugenda kubera nga tumuyingiza omuliro wakana na dhalika ala Allah yasira Allah tabaraka wa taala changu nyo okuberanga gwa ko changa bwa bayagadde ekibuzo ebuza aba banu betuogera ko basiramu sibasiramu kubaka ekiri kyetwayogedde ke mabega kiraga nti omusajja yagenze madini ngayagala ku chaya mfakti bakbau kati kyembuza Obusiraamu era webuuza nti kiki kye baagala basiraamu sibasiraamu sibasiraamu bw'obanga gw'olina olutalo n'omuntu yenna leka kuleeta n'alumanya ne saalumanya bye baba bafa n'oteeka muntu nze ndi musiraamu eyagenze e Madina agenze ndowooza yayagadde kulumya gavumenti yaayo kikankole kino nimye gavumenti naye olimya gavumenti ngose man kala la ilaha illallah ataktulu nafsa allati kala la ilaha illallah oso omwana adamu ayogera ekigambo ekyo ekikulu ekyobuyinza olowooza nti ojja kuyingira ejjana obulwannabukalanabo nedda tekisoboka baddu ba Allah tabaraka wataala kyobaola bakugambye nti iyakum walgulu abange mwewalo mbeewaza obwannalukalala ani agamba omusajja ali e Madina Nabbi Muhammad Fendago tukubela awa prophet Muhammad say, iyakum walguluhu, mwe warowa narukala na buli kintu, mchikuli lizane mchongela munya. Fa inna ahlaka man kana kabla kumulguluhu, mazimu wanarukala na wazi kilizo mureme muramba, ugwali wakati wa mwe. Oyo mumute, oyo gundi tumwetaga, oyo mutogo oyo mbulungi. Yo, nzindabagambi Mungu yeka. Ya salawu. Mungu yeka ya salawu, watatu inza kutura ange dini yononeka.
kati waliwe wembuliza ebibuzo bibiri bibiri kansoke kino ekiri mu line eyo abasajja bali betuogerako kati nga ISIS yes Al-Qaeda nebito Boko Haram Boko Haram ngereje mu Africa kansoke ko mubeli bali abasajja ba Arab bakula bogera ru Arab bamanyi kulani ntide mwaka lowozo nti okumanya ku kutono seka gugwa Sheikh gugwa okumanya kukula bikuchali mabega weta agokongerako notice okumanya okwange eh kulina abawarabu bangi nyo bikusinga abazali ba Arab sibuli mu Arab nti abena muislamu ekito mukimanyi sibuli mu Arab si owarabu sibwe muislamu cheki lwakubanti omuislamu bakira mu lulimi lwabwe nenga sibuli mu Arab muki nti muislamu no ebyokula bilako bingi nyo bwino okumanya tuwe Iraq agene yali gundi eba mwitangani twali kiaziz twali kaaziz yali muislamu Gende Egypt wano je nawanga lile miaka 3 nga nsoma. Eriyo bagundi abakulu be church. Basaba mu Luwarabu, Bible ya Luwarabu, buli kimu kyo namanyaga Luwarabu. Namanyaga Luwarabu naye nga si basiramu. Omanyi nti nakakima ya neju nti neno bank eri wano yaba Egypt, Cairo Bank. Hey. Bamanyi ya basiramu. Basajja ba orthodoxy. Bebanyini bank. Ero libo abagira basiramu okwebdeje ebintu webintu ebintu tubitegeera bukwifula nenge yensonga lwaki we have tulina okubeera nga tuvaayo so, to reach the people kati bana abasajja abawarabu bo babiinterpretinga babijja ludda wa babijja mukwagala kwabwe neze ndoza ate bo balina oba ku nsonga balumbiddwa nga bo kati bo tunuliranga Palestine naye abaina ensonga ate evudde mu nsonga nefuke endala kati ya Palestine bo batuufu berwanako lwansi yaabwe era bakkirizibwa okufiirira ensi yaabwe abo bo bali mu line kubanga nabiaga man mata duna arudhihi fa huwa shahid omuntu kasitofiirira ensi yo nga bagirumbye gavumenti egamenti abange Kenya tulumbye tugende tukube Kenya eve kutakali yape fa man mata fi hadha omuntu afiiridde mu lutalo olonga Sudan ekulumbye fa anta shahid hadithi wetu kwegamba. Toba na musango. Okweru anako sichibi. Na yegu okulaba nti tuagala kufuzgi sabu silamu insiyo na. Tetuina maanyago. Tetuina magafu na. Napi ya beida wuna haba sanja wa zikiri za yenga webali. Seka message zija. Na yegu otunula katingano mu Uganda. Obusilamu bujogedwa. Butia. Silamu bujogedwa. Butia. Kunyome. Teba tuwa milimo. Teba tukoli la chie. Take li afiri bajolonga. Beba teka chino. Batu bie government yene tusosola. Kati magamati wa antasbiru ukhairu lako. Obuguminkiriza. Tugumikirize chimala. Atebo utakula nga research inze. Nine chitabu katichempa andika. Achievements za NRM to the Muslim community. Nchiwa andike sawa yonaba jachiro nchinga. Na yemi intubiji nyomu wabaje wansi. Nga bakama bambu mebabali rideko na hiyo government hiva wade. Do you know that? Huga government. Government. Jetuba anja. Etu wade. Inabi etu wade. Neemwe basheka gugwa. Neemwe wawo tubulamu. Tubulamu. Neenga atebi etu wade. Nebyo biji nyo. Jetu tafunye. Akatabu kakana. Nchiwa andika sinaba kuchimara. Soko leke. Njagala kujia wawo. Njagala ugira. Bibatu wade sibye tuwe, sibye bimala. Bibatu wade sibye, sibye mala. Nene buno butono bibatu wade de tuwafunye. Bibabu kwasa. Mpeo. Bibabu tusa. Ate, nabali mbufunanyi ziwa, tebatu te mbufunanyi ziwa kulagaba silamu nti government tukole dechi no. Nse katigwe mulimu kwe njagala okora. Ataba nabali kilaba chinga chibi. Gochimanyi ti government emizikiti ejimu ejiwa milioni 10 buli yidi. Emizikiti ejimu jesiza kogera wano. Buli yidi milioni 10. Na yaba silamu tuwa yetu wajirudua kondi wae government ya tuwade milioni 10 kulia yidi. Nenga wallahi hakan yechidi. Bagugwa ba nga gugwa mtuula. Nina nanonyeleza ba RDC za silamu. Maitirifu. Neno nyabali kunkura akura na simba jitani. Development bichi. Development gundi. Baichirifu. Naba maje, baitirifu, nebila, neyete kuruwa kubanga tetubimanya. Gendo kore risachi, chovora bakatona ya gama antia abange, muno nyerize, deni mudioke mwogere.
Idha jaa kumfasi kumbinaba in. Bwabanga abaji domono nefunama ulire. Fatathaba tusoso kagagatu wala soko gete gireze. Soko nonyeleze. Hey, seka kukwa mamu wade milioni bina. No, fatathaba tusoka wete gireze bazimu wade. Tatu alecho. Tota andikaba sajja bazibu yatunzo busira moyo. Nenga binate bitufu. Government inesente zibu wa busira. Nibaziria. Nenga wambite baba huli lana koo. Bakuru zigwereyo. Kati watu ya ukuvayo kwa gina kati. Oyo. Wana nukalatawa sibukona. Kati omusajja atunze ebintu by'obusiraamu tumukola choyo. Oyo mutule. Iyi neseka. Mutule kwa nabesha liye gamba jini. Eyo jihadi kiria tumutave wawo. Gamba huli lima sebo. Nibanyeba batu huli liza ku TV ya veno. Omusajja kati abunga bonyeza wote wali jihadi tewali abasajja bonyeza babawadde obukadde 10 ebanga uliriza ebintu soke tubireke shege tulese ebanga ne tunamalanga tusale swala za fetano mu government ye ne tusibo mwezi gwa Ramadan ne twazina banange kigambo kikuru nyo nibatukirizo kwazina netuzime muziki tijafwe ngabwe twagala netusiza nze nawangalira munsezo bagami nawangalira Saudi Arabia na yeto sobola kusoma kutuba lwa kutano tosobola kusoma kutuba lwa kutano nga security tetemaze jitunulamu siwe kyali bifone yolu olwo buyekira olwa irhabi olwa tatarufwene liwo nibagati hatu maloku tunula muumintu bino kubanga abantu batula mizikiti ayanje kusomere aya una agameti waladhina takhadhu masjida dhiraran wa kufura aba batuze nchiko mu mizikiti nga bawakanya ensonge eziliwo watafurika mbaina almu'minin nibabiranga bawukanya wabaleta wo buchayi no kwa ukanya wakati wabakiriza wa irsuada liman haraba Allah nibabiranga begatira ku bantu atabagenda kulwanisa Allah tabaraka wa taala ayegenda maso ne kunkobe nagama tu wallahu yashhadu annahum lakadhibun Allah gama timwe namwe naba kunganyira mizikiti ngabuka ababa ntu besibe bomu ngamuga ababa ntu bagende bateba nawe Allah gambe wa inna fa inna Allah wa wallahu yashhad katonda manyera kakasa innahum lakadhibun mazima abo babulimba hadisi ne gamba la dhararan wala dhirar eyo nonkuru nyo la dharara tewali kwesiba ko bomu la dhara la tewali kwetu usako bulumbaganyi bonna wala dhirara ya dabalo kuba tusako bulumbaganyi iyo hadithi nkuru nyo jikwate Nuruddin la dhara wala dhirara tewali muntu kweta era tewali kutabanno la dhara tewali kwetu usako bula kutusa kuba ndo bulabe wala dhirara ya dego kwetu usako bulabe okujja ko bonga bantu sizzaako okujja ko nga bavuddeyo mu lwatu ngodi byagama teri kwazina wanejindi echengera abafayi bafayi bempera ze bafuna mpitiri na yebanga ya malanti mosirise akyasobola nokujja nabagama ti mukolebwe muti akyasobola okulawagira project zamwe la wa atiullah abange mugondere Allah tabaraka wa taala wa atiu rasula nombakawe wa ulil amri minkum ba president Museveni bonna bayingirirawo musilamu si musilamu oyina kubera ngo mugondera oina gondela mateka ga government yo sharia gamba toina kuba ukana ko madama kujja ko ngabakulumbie kujja mudiniyo naye watali echo obera tata amuraho oina kugondela government chegamba tyabange eragide kintu etugambye tukola kuzima masomero etugambye mutagenda musiko etugambye kintu ino kubera nga tukola baba ruganda ambabulira masilamu edini ya fewe buse edini ya fokuveda nedda ye yali emanyiddwa nti dini la hasani wal amni wa salama yali dini ye mirembe nga buli avayo musilamu guyesiga buli avayo gwateresa kino buli avayo gwe bagaliza buli kibya yagaliza munne kubanga okwagaliza twagaliza mbutufu era nse kimanyi niyo lwaliro kati bakulaba nti ha oyo ngugwa naye enkofiira alimu obutujju alimu obugundi era kati wano kankozese kyanse eno nga ndi kubukedde eno saba tivyeno ntegeeza abantu aba security nti abange mutulabe bulungi aba security ku airport nga tuyingira ku airport nga tufuluma wanekampa mutulabe bulungi fenasi tuli bantu ababagira bikolwa biri byabwe bali ku byabwe tebali ku busilamu aye nabo si basilamu ate nabo security egundi okunonyereza okuliwo mwegasemu abatali bambala bwambazi birevu
nawambala empale nawoza kaida nengo mmoga amanti nsomera mukuru huwa Allah utachisobola nefanya abasilamu ba kaida abasilamu ba abakambwe abasilamu tebabimanyi nebe fura bwefuzi nebeteka mu kintu kino kuchaisa dini ya Allah nene banakula bitati bajaji malao inna Allah Allah tugamanti fetwale to busilamu buno inna nahnu nazzalna dhikra obusilamu no fetwa buleta wa inna lahu lahafidhun era fetu jobukuma nolwensonga ibadu ba Allah la ghalala wala dhirar tuli kubu tuju no busilamu obusilamu kirala nyo obusilamu dini ya mirembe tetukiriza kutta tetukiriza kutemula tetukiriza kuwairiza tetukiriza kuba tetukiriza kumpanya ne yato obutuju obu nabyo bilala nyo njawulo nene nyo mabaina mashariki wal magharibi enjawulo eriwo wakati w'obusiraamu n'obutujju bwenkanankana n'enju okuva ebuvanjuba n'ebugwanjuba n'olw'ensonga eyo bannange omulamwa guno nsaba bamaseeka bamaseeka bonna mugwanga ne bayimaamu bonna mugwanga na buli mumanyi yenna aveeyo atereeza ekitiibwa ky'obusiraamu kiddewo aveeyo atereeza abantu kakati nawana ekampala ebakulaba ngoze nekkanzu nga batandika okutunuulira baŋŋambe wali omuminisita oba foreign affairs omusajja yagendayo n'enkofiira nekkanzu nagenda ke manju ayagala kutereza wuzu Allah ba mugoberera nenge bibyo nabivudde wa fetu bilese inna Allah la yuhriku alqura Allah tayira banga alese kibomu bitundu tayiza kuziza byalo kubizikiriza okujja konga mwe benyini bananyini byalo mwe mulese mbero kuberange zikirizibwa nako okutwekengera fetu fuse ensonga ne lwaki tufuke ensonga nga wetuli lwaki tufuke kisekererwa nga wetuli kye kyatusomesa tulina okuvaayo tulwanirire ensi tulwanirire obusiraamu tugamba abantu irhabin laisa lislam obutujju si busiraamu atatwarufu obwannalukalala loma ilaisa lislam si busiraamu n'ebikolwa ebifaanagana bwe bityo njagala kukulera ku birabwako wano bw'otunuulira nah. Odi Kampala yes. N'otunuulira Kibuli n'otunuulira Nakasero n'otunuulira William embiranye eryawo omusajja agamba bo oyo yasaza sijja kusaala swala yaawo ku mukolo nzego baatumye nzego baatumye bwekuba kuliko World Kampala ebintu byamwengenda nzirayo nabyo obusujju obulaba kati baseeka battingana ekigambibwa sikakaso babe bettingana kubanyinawe report erowooze bwanti sibebitta ate abane bagamba battingana kati ebyo byombirese kyembuuza eyembeera obusiraamu ebwogerako ki tetukkiriziza ddala kubeera nga twawukana era omuntu yenna ayawukanya abasiraamu ekibonerezo ky'amaanyi Allah agambye nti waatasimu bihabulillahi jamia wala tafaraku abange mwegatte ku muguwa gwa busiraamu gwa la ilaha illallah temwawukananga damu ogambye Allah agambye atya Allah agambye nti waatasimu bihabulillahi jamian wala tafaraku abange mwegatte ku muguwa gwa Allah gwe gw'obusiraamu la ilaha illallah wala tafaraku temwawukananga naye bisharutin mulimu okwawukana okukkirizibwa omukulembeze mukkirizibwa omuvaako wamukulembeze wabobusiraamu kasita abeerawo n'ensonga nga muganya okukwatagana basobya banadamu basobya naye ate ekisinga obulungi kusonyiwa oli ayinza okuba nga ayina ensobi gye yakola gye yasobya abasiraamu mukkirizibwa okutuula nti abange tumugoberere oba abange tumuveeko ne mubaako kye mutuukako bwe mba nga mukkiriziganyiza ate muyinza omumusonyiwa nga abeetondedde ekyo njagadde nkyogerebwe ntyo kubanga yembeera gye tuwangaliramu wano weri omuntu akkirizibwa okusonyiyibwa bw'aba yeetonze bw'abeera nti abange munsonyiwe nakola ensonga ng'omuntu ng'omuntu yaakifo enna twagala kubeera bulungi twagala kubeera bulungi n'okola n'okola amanyanga go kwe wakola n'okola ekintu abantu bakigwamu olina okubeetondera nti abange munsonyiwe ekyo nga kiggwa naye okubeera oluwala n'olutagwa olwo ne muteekawo ffe tuli baakulefuti ffe baakurayiti owa lefuti bw'agenda kurayiti otuliddemu olukwe tulina okulwana era nsaba yo excellence TVN ojiraba olutalo oluyingire mu lukuma oluvanyuma lwa Allah gw'osigadde yaluyingiramu naye lukyagaanye akyabikwata kwata bwati lwaki alegezesalawo olu tuddemu tulonda oba kulonda nga tulonda nga tuleta mufuti mpya naye simanye n'ogundi ono gundi ajja kunyiga ebyo tebabyagala naye nga tekyekituufu
Chechitufu tusalama geza agave ilanga gatu gatatu. Datu fukomu utuomu. Obusilamu berobu amanyi. Mwemu yomba tebatu watu wa minister. Anaba watu wa minister ngo onarienu nono alienu. Alonde kwani. Anakola onareta nono areta. Onareta amanya nono areta. Nangati jiva jake katinkola ki. Ah, tankolevi no wenga wenja gade. Na yoro ensongejo chibuzo chobuza chukuru nyo. Tusalama geza ukwe gata. Na ya ate yembereli wo. Ate siye eno yetuwa detu ugera ko. Siye yo. Yo su utafahu mkutategela gana wafengaba silamu munda wadu. Mwenyobu silamu si dini ya kuzanyira ko. Tujia kumalaga tuisa isa ulo uze tujia kusedi kama sisi tukuleke. Aijia kufaya bantu wama ugera balibe kugame walita kuruminu kumu umma. Olia veyo taamuruna bil marufi ya bantu wama gama nti ya bange mkulemu njibwerele. Watanauni anumunu karaganti ya bange atemu ukula kinoboko ze mubi. Echo itute kukufayo. Aba ino kuchogira kwa ino kufayo. Aba chogira kwa ino kuchogira kwa ino kufayo. Ino kufayo. Atete mbalama wiku baba wasomesa. Ni ensongeyo. Insha Allah tusaba Allah. Eyo tujiresi. Evewo egende maa. Eraba ntusaba busiramu dembo kolechi. Bukwa atagane. Oulide. Kakati wabadewe mabega kao. Mbeira jetu wanganya umu Uganda wanabavubuka. Webade baganti abavubuka batabuligi. Ate wano webidepu. Ate wano wagundi. Ate wano mkafiri. Enako zina alhamdulillah basomye na tibichari webi. Hadithi eno jemba gamet iyakum walgulu mwe walowan narukalala fa innama ahlaka man kana kabla kumulgulu mazimu wana rukalala wazikiriza abantu abali wo before mwe bwechi tewe chali ne kulembe bwana bibali wo hey olina agamba ya rasulallah owange gombaka wa allah ana sa uswali wala anam olina nzoro kwagale nyo busilamu nyenyenyo nja kusala sija kwebaka hey uyuna dawali Umulanaga manti ana, nze Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saasuma, wala aftur, nja kusiba misana nechironga, sisi mburu kubusilamu wange munu manyu. Imani iluwa guru. Imani mpitirivu, imani mucheyo. Ulidi. Umulanaga manti ana. Imani nini. Ana la atazawaji, sija kuwa sabakazi. Kwaani ata wasabakazi, noge na kunsuru. Nga tuwa galaba chara. Kwetu wanga alira. Allah. Aba sajja ba galaba kazi. Ya. Oye kwa ya galachi. Mungu ya batu tena wonga saka nulana batu umu zebilo wozo. Obudeyo mkatari wena wena geni di mchara mugame joli sweetheart. Sweetheart. Omuita bachara. Eh? Hei. Muna yomu kazi na omu ite linye ukubaruwa muwasa. Uruwa likuwa gara kodi. Obanze no mpita size seka. Omukazi ayinzo kuseke sabukanda wange. Seka. Seka zee. Seka seka. Kwa wansomeso wa seka. Echikajyo cha seka mchiteke o. Nange mpita kukugali amanya maru. Dali ngi. Ndi kulete robu sila mbugamba chiku mkwano. Eh? Obu mawada wa rahma. Aba sajja ba gala ba chala. Uli nziza ne kusomesa o. Kawuka kubamba eh? Warero. Siche tuliko. Ulide. Kati aba. Uli sajja gamba sija kuwasa. Eh? Na bina mugamba la bwondo. Na bagamba nti la muje wo kutamanya. Man ragiba an sunnati omuntu anaba kunze ngabwe nkola laisa minni siwa mchibina change. Ana usalli wa anam nze neba kansala ne neba kanempumulam. Nokuwasa na wasa. Wa aftur nensiba nensibulukuka. Wa atazawaju nisa eranga abasajja bwe tuli twagala nya abakyala. Erampasa unobira utenga tolina mukazi oli mukusasa. Kufafaganirwa. Nabi na wagama nti mwumuje waka janja. Man rakiba ani sunnati. Mwabe panka mwunja kufira muzikiti munu. Omuntu anava kumkwala yange nzemba muzikiti nengisira yunekwala nenebaka. Laisa mini siwa muze. Watu Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallamu. Mwuna wagamba. Mwabataba namwe. Tuli kubutuju. Yeritu batu genze yobu genzi katono. Baru za imani yedinye. Kubako miyawo. Kubangawo za imani yedinye. Yeyo guluu nabi jali agamba. Tuwe chiriza agama. Nte chito chisingacho na au satu hache cha wakati. Si. Tole za chitono nyo. Atesi mutaka afuwaza. Ubera. Ubera wakati chichisingo urunji. Chichisingo urunji wakati. Dini yesingo urunji. Dini au satu. Ye dini ya wakati. Rumu Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Abali nye basuhaba bebali ya wo. Badina ngebo kede. Mungu aba wanga aze. Amina. Mweba ni topiki ingazi no. Nurudini. Mweba ni kutuno unyaje tuli. Nemutuleta wano mungu aba kusasire. Na abali mubi umeri aba sasire. Mahadi rusiba. Zilo neno duwa muabali ye yabaseba. Abasida munafika yabasida. Eno duwa ye yabasabida. Mungu aba sasire. Aba wabu lamu wabulu unji. Aba kulembeze katonda aba kulembeze obulungi. Amina. Aba maka katonda aba maka marungi. Amina. Obulamu obulungi bwetusinga okwagala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Lumwali ne basuhaba bagamba nti abange atadairuna man muflis. Mumanyo omuntu omwavu nkupe singa nuruddini nkubuuza. Nti njagala describing omwavu yaliwa. Omwavu yaliwa. Ngabangi wano. Na yes.
Mwenye nyonyolo wakadi. Kwa sahaba madamu nabi Muhammad ya mwagati ya Rasulallah. Ntewewe mbaka wakatonda. Al-muflis omwavuru nkupe maladir hamalahu wala dinar. Yo yataina siringi ya ndegorodi ya ndechichi. Wala inda hushe ya datari na kawugaga kona. Ye mwavu sebo mkama wange nabi Muhammad. Ngechobugaga chayina oye ye. Darina uchobugaga chayina oye ye. Allah. Nabina wagama time mulibubi. Atadiruna mufulisu, al-mufulisu, omwavu runkupe, manja ayawu malkiyama, ya geno kuja kuruna kuruwe nkomelero. Biswalati nga wasara nyo, wazakati, nizaka nojisora, nojitora, wasomu nosiba, wala haji nongkola hija, na yenga wakole ebintu bino wamanga, ibibiyo netemuli. Lakadi warabta hadha, wakubagundi ya watani nsonga. Washatamta hadha nofu magundi. Teo ina nsonga. Wakathafta hadha no wailisa gundi. Teo ina nsonga. Wakatalta oba wasafakta dama hadha. No tanimu no bomu. Ngatu wali nsonga mkiza kumuta. Bwa wasale eswalalu kumi. Eswalalu kumi. Bwilunaku. Poteya. Bagama poteya. Poteya. Izo poteya. Swala zako poteya. Tewali. Hija zako poteya. Hija wakula ya abweliri. Hija omefo. Omeenda bure. Byonna bya kusala busazi. Byonna bya kusala. Ololaga wa. Byonna nga olunakule wavuma gundi. Awatali nsonga kisajja ekyo. Nekijja n'omuwalabula omufiirako. Gundi awatali nsonga. Nosiba gundi awatali nsonga. Wakatalta nafsa. Notano mwanadamu nga tewali nsonga. Oso mwanadamu awatali nsonga. Ugwe. Gwe yeto musilamu. Oye wakatonda toina yompera. Toina chogena kufune wa mwenye kama katonda. Seka. Na. Nsonga zonzi ulide. Amina. Tuwe duwa. Allah. Tuwe duwa bantu bali bubi. Naba gambia njagala topic yeno. Abamu siteti hausi mkubile bakama bambwe. Abamu sechulite mkubile bakama bambwe. Bategele nsonga zino. Batuje kaka. Era kweta kubele ranga tuyambiwa. Msumu njini tuweta kato kitambu ze kwanga liona. Tuweta aga seminazi. Tuweta aga vintungevyu. Bajetu yamba galide wa mtu. Abamu wabu wabu wuzi kutegela. Nek tusabeka tono ubiyeza. Rabbi natakabbal minna innaka antas-samiu al-alim wa tub 'alayna ya mawlana innaka antat-tawwabur rahim ay Allah tukusaba bulamu bulungi tukusaba otukingirizo wanarukalala tukusaba otukingirizo obutuju tukusaba otukutereleze gwanga lya fe ay Allah tutereleze mukulembeze wa fe muwo bulamu bulungi tukulereza abakulembeze bonna katonda wa fe abaine be bakulembera bonno bawo bukulembeze obulungi obawo mutima ogusasira obawo mutima ogwagala abantu ate nabantu abagale ay katonda tuwo bulungi sa verango sasira TV ya fene ya bukende. Sasira abakulembeze bayo. Sasira abakozi bayo. Sasira onna wetu debo nane vyuma byonna biteke mu mukisa byongera kusasanya elimu oba abantu basobola okumanya obulungi bwenseno nakera yabwe webale nnyo webale nnyo. Nko yanziza nnyo seka. Bahaki batumire ko lero manya gogo ogere bwenze. Bahaki. Haki nzitumide insha Allah Mungu asasire. Mubereyo bulungi biidhinillahi ta'ala. Okay. Abadde Sheikh Gugwa Sulaiman Gugwa Lubega. Sibo geda manya olobyo kwerinda. Hey. Security. Kastabu bachimanyi ndiseka wali atulabi bulungi nnyo abade seka gugwe nsongozi uli da busilamu sibu tujju tetujja kusukawo olunaku olwaleero gwe kikutteko kitegedde ensonga gya kubye mpozi aba security police amaje state house mutegeero busilamu n'obutujju obusilamu sibu tujju ayerimbi kam busilamu taba musilamu yena akole ekintu ekikwatagana ko banaku lokalala tetujja kusuka mbade nudini ntege mweraba.